UP era kumanda ogenda kundaba ko kitebe nyo genda nembuza ku president wange Kyagulanyi Ssentamu sebo mukulembeze ku Monday we meet there at NUP headquarters. I'm coming, we have to talk, tulina okwogera ate temwerabira bannange ensonga zitwala mu kooti ndoza kadi ogirabi kale sebo I'm going to court, ngenda mu kooti sebo akalute kabadde kamazima na bwenkanya sebo ekisokera ddala amagye poliisi ebitongole by'okwerinda byonna SFC bandi bonna babadde mu kalulu balemeseza abantu bange okujja okulonda. Imagine tuyina polling station twabadde n'abalonzi emitwalo 19. Imagine twabadde n'abalonzi emitwalo 19 ongamba otya nti omusajja wangulidde omutwalo 17 ate n'ekirala Nalukola si yawangodde akalulu Kyagulanyi Ssentamu gwe bawadde okitegeera Nalukola yabaddewo nga puppet naye ng'omuntu yaweereddwa akalulu ye Kyagulanyi Ssentamu era Nalukola ate tasobola kunsobola okitegeera esebo mukama wange kati electoral commission mwalabye bye yakoze electoral commission yategese kalukali free and fair nze wenabadde nsinga okubeera n'amaanyi omuluka bagwita Kazangola over 15 polling stations tezabaliddwa so I'm going to court sisobola kuleka kati mabadde mwagala nwane nabo ebyokwerinda nida sebo mbadde nagenda mu kooti obwenkanya ngenda bujja mu kooti sebo nkugambye amagye bwenda gakuba abantu gabajjamu amaaso gabajja embuto zonna bazikuba abantu bafudde mu kalulu abantu bange bonna basinga obungi obwedda nkanya bakubira nti bannange mujje munonde ne bagamba nsereka tuli mu nyumba soko gamba abapoliisi n'amagye SFC baveewo okitegeera kitegeeza abantu bange abasinga tebaze kulonda era ndi mukwebaza bataata bamaama mwe bali kumpa kalulu naye ku luno sigenda fukamira ebyokufukamira nabivuddeko esebo naye nga bwe nabadde mbasuubiza nti emiliyoni 2 bigenda kudda mu bantu era bwe ngenda mu kooti n'empangula akalulu emiliyoni zammwe 2 ngenda zibaddiza naye Nalukola talina kyagenda bawa kati mwalonze mwaviiriddemu awo kati after election mwofunyemu ki gwe omulonzi andabe Wakawempe North County Constituency wafunyemu ki byoya byanswa nze nsereko nabadde nkusuubiza miliyoni 10 bimeka emitwalo 5 ku mitwalo 10 buli etinga emirimu abavubuka muli mu betting muli mu zaala kyokka nojja kubalo banange bingi ate kadi togirabye ubadde otya sebo nze ndi wa NUP sebo era president wange sebo Kyagulanyi Ssentamu sebo ondaba nze uno sebo kadi ogiraba sebo mukama wange ndi wa NUP amanya gago nsereko Moses ogirabye sebo abaloya mbalina baloya we bali sebo ate Nalukola mwagazaaki baloya we bali noza ne gundi ozirabe zimu nagize nasasuddeyo na deposit oziraba siri wa bulijjo sebo siri wa bulijjo mukama wange I'm going to court sebo wangi nkugambye amagye ge galemesezza bannamawulire bakubye bali nga bakuba ente babajjemu amaaso kati omuntu omulonzi agamba bane babakubidde bwe bati kati olofe era abantu basigadde mayumba gaabwe baganye okujja okolaki nga bwe mbanyonjodde nti abalonzi babadde emitwalo 19 kyokka ogamba otya mbu omuntu awanguza omutwalo 17 nkugambye nange ndi kulwange nti nabo bali kulwabwe nange ndi kulwange nze ngenda mu kooti nga nze omusajja omunaku lwanira obuwanguzi bwange bane bali bagenda mu kooti be bamanyi esebo mukama wange nkugambye amalwaliro gonna nagatuusemu dda era obwedda mbatwalira ebikozesebwa mpola mpola naye nga bwe nkyabala bali mu mbeera mbi nnyo sebo mukama wange esebo andi kati 226 nina okusooka nesooka styling embeera bulungi lwakuba abantu bankubira betolo bankubira nsereko kamu 40 potro nsereko jangu eno simanyi mbalala wali omwami bamuyita Patrick Musinguzi yantereddeko n'emitwalo egi emitwalo 5 nanga mansereko bonajja ku kifo ekinene eno nze ngenda kuma akaluluko naye lwakuba waggulu eyo ntyayo waliyo abakulu waliyo jjajja mwami waliyo MK waliyo ne president wange Kyagulanyi Ssentamu esebo right now tukyali ku biro bya MP ebyo tulina birowoozaako wadde abantu bangamba nsereko jangu eno kola boti ne boti nze nga nze sina buying idea naye nga bantu bankubira nira ngenda kusigala ntambuza ekintu kati wiiki eno ngenda gende Kalamoja nga sereko Moses boxes wiiki eddako ngenda Kisolo Kabaale Moloto ngenda nga boxes abantu bongera okusevinga kubanza omulamu gwange njagala abantu abayinamu kasente oyitegedde sebo mukama wange ndi olunaku bwofuna omutwalo gwonna togulya lyako nesuka 7 osule 13 muki nze gwe mulamu gwange gwentambulirako era Wakawempe North County Constituency nze ngenda kusigala mbakolera
muje mu company yange Nsereko Moses Money Lending Services emba waka sente ku magoba amatono mukole okitegede sebo nze byofuzi sibinyigiramu okitegede sebo mukama wange nze kenyini nze netebe nganze kenyini nze nino mwoyo gulumirirwa okitegera esebo mukama wange abalonzi soko baleke kanzo kamalirize biri njamufuna obudde bwonna sisobola kuwangulwa mu kooti sebo akakazonyo kengenzemu ate nkategeerera ddala akakooti kuba obujulizi mbulina ebisongole byokweyinda mwabirabye bwe bikola byakubya abantu simanyi jati simanyi SFC simanyi UPDF simanyi poliisi basabudde abantu ensi yonna yakoze eki yalabye kati nzange na police station gye nagenzeeko enempererwe nagenze otuuka nga ate agenti wange bamugjeewo ninjagala okuyola kasajja aka poliisi okitegeera esebo neronze sebo esebo mukama wange neronze mbadde nja kunyonyola tozija kumulamu sebo mukama wange mbadde nja kunyonyola nti natuziza omusajja wange agenti musajja gwomberedde kyo bwerinya oli wakobe ndi wakobe esebo kati nabadde ntaddewo omusajja wange ate tebamugjawo kati ngenda okuddayo aka poliisi nabadde nkayola wansi bwe kati wali onalebo Nsereko tutwalya amateeka mu ngalo biki kati nenvaawo kati ngenda okuddayo ngenda okutuuka eno ate bankubira mbu era owa poliisi azzemu naakola ki namugjawo kati obujulizi mbulina nti obulu bwange bwabbiddwa naye nga abantu babadde basazewo okumpa akalulu electoral commission teyategeze free and fair elections nkugambye obwo tebabubaze 15 polling stations zo tebazibaze bazitadde aside kati njagala nteekewo embeera okulaba nga kooti esobola okusikiriza bana electoral commission balete ballot paper banya ballot boxes ezo esebo badde oba Nsereko bannangirira directly nengenda direct mu parliament nempeereza abantu bange milioni 2 ne bazifuna kati nze manye engeri gye ngenda okuwaaba naye nga njagala mpaaba omusango guno nti ebintu ebyo biwedde Nsereko bannangirira direct ngende mu parliament sagala ate kuddamu kulonda yanawusimi direct ngende ndayire mu parliament nkolera abantu bange esebo tata interview emala that's enough for today kimala ekyo kimala banaye kimala oyo